kinzika kitya fe abatatuukiridde okufuuka obutuukirivu bwa Katonda, fe aboonoonyi, fe abatemu, bannanfuusi, ab'obusungu, abatasonyiwa, abalimba, abenzi, byonna ebyo bye twazaalirwamu, tufuuka tutya obutuukirivu bwa Katonda. Kye tugenda okuyiga okuva mu byawandiikibwa. You must be perfect and holy. Oteekeddwa okubeera nga oli mulambulukufu, oli mutukuvu, watuukirira, nga toliiko kyakunenyezebwa mu maaso ga Katonda. Kibaawo kitya kino olwaleero mu kkanisa ya leero? Kino weekiri, tulinamu abantu abali perfect and holy mu maka gaffe, mu mirimu gye tukola. Are we perfect and holy? Nga bwe kitukakatako okubeera mu maaso ga Katonda waffe, tuteekeddwa okubeera nga tutuukiridde era nga tusaanira okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda, okusikira eggulu, okuyingira eggulu, okutuula wali abatuukuvu we batuula, okutuula ne Mukama waffe Yesu Kristo. So we must be perfect to enter in the kingdom of heaven. That presents a huge problem. Awe wali kazaala bulwa, engeri y'okubeera nga tutuukiridde, nga tetuliiko kyakunenyezebwa, okuyingira eggulu. Ekyo kye kigezo ekinene ennyo gye tuli ng'ekkanisa ya leero, ng'abaana ba Katonda. Awe wali ekisoomooza, ekigezo ekinene bwe tuba nga tunaayingira eggulu, nga tuvudde mu masanyu g'ensi eno. Olyetegekedde mukazi gwe, musajja gwe, mwana gwe ow'obuwala ow'obulenzi, tuteekeddwa okubeera nga tuli butuukirivu bwa Katonda bwe tuba tunaayingira eggulu, nga tetuliiko kyakunenyezebwa, nga twatuukirira. Naye ekyo weekiri olwaleero, gwe nange bwe twekebera tukiri ekyo. Are we perfect and holy? Nga bwe kitukakatako that we must be perfect and holy to enter the kingdom of heaven. Are we today, you and me, bwe twekebera tukiri ekyo? Ebyawandiikibwa bigamba bitya? Matayo essula 5 olunyiriri olwa 48 lutugambye, kale mmwe mubeerenga obutuukirivu nga Kitammwe ali mu ggulu bw'ali omutuukirivu. Olwaleero ekkanisa tuli butuukirivu nga Katonda Kitaffe bw'ali obutuukirivu. Are we righteous before God? Tuli butuukirivu bwa Katonda mu maaso ge? Oteekwa okubeera obutuukirivu bwa Katonda. Oba oli mu kiyigo, oba oli mu ttooyi, wonna w'oli oteekwa kusigala ng'oli butuukirivu bwa Katonda. Mwannyinaze, musajja gwe, mukazi gwe, mwana gwe ow'obuwala ow'obulenzi, ye weapon number 2 gye tuliko. Element number 2 in the armor of God, the breastplate of righteousness. Matthew chapter 5 verse 48. You therefore must be perfect as your heavenly Father is perfect. Kale mmwe mubeerenga obutuukirivu nga Kitammwe ali mu ggulu bw'ali obutuukirivu. Oyagala okgenda mu ggulu, okuyingira eggulu, emiryango gy'eggulu egyo nga gigguddwawo, abagagga nga bajja n'obugagga bwabwe balowooza n'eggulu liyingirwa na bugagga. Ebyo byonna bye tulwanira wano ku nsi, ebitiibwa, amannya, bisigala wano ku nsi, si bye bituyingiza eggulu. Obutuukirivu bwe butuyingiza eggulu. Ate tubufuukira wano ku nsi nga tumeggana ne Sitaani, nga tulwanyisa Sitaani mu lutalo luno lwe tulimu. Obutuukirivu bwa Katonda
tubufuukira wano ku nsi. Tojja kulinda kumala kgenda mu ggulu olyoka obeera obutuukirivu bwa Katonda, olyoka obeere perfect and holy. You must be perfect and holy from today and onwards. Okuva n'olwaleero n'emirembe gyonna oteekeddwa okubeera obutuukirivu bwa Katonda. Kijja kuba too late nga Mukama waffe Yesu akomyewo wano gw'olowooze nti lw'ogenda okwenenya otambulye mu butuukirivu, okole obutuukirivu, okole ebyalagirwa Bayibuli byeragira era byegamba, obikwata kati. Peetero ekisooka essuula 1 olw'e15 ne16. Naye ng'oyo eyabayita bw'ali omutukuvu, era nammwe mubeerenga obutuukirivu mu mpisa zonna. Kubanga kyawandiikibwa nti munaabanga batukuvu kubanga nze ndi mutukuvu. Mu mpisa ki? Zonna. In all manner, in all conduct, we must be holy. Buli woli, oba waliwo akulaba oba tewali akulaba, you must be holy and perfect in all manner, in all conduct. Mu buli kyokola kyonna, mu njogerayo. Tolinda kugamba nti owaayo tukunamidde, yambala bulungi mwanyinaze, musajja gwe. Tolinda kukugamba nti abasajja tebasiba nviiri, tebawumula matu. Ekyo oba tokoze butuukirivu bwa Katonda. Ebyo birekera abakazi. Mwana gwe ow'obulenzi, musajja gwe, tosiba nviiri, towumula matu, yambala bulungi, totulaga underpants zo. Mbu balance, obalansinga ki? Oli mu kubalansinga kibi. Ebikuva munda bye biba bikulemye okubalansinga, otulageko kwegamba. So mwanyinaze, musajja gwe, batugambye tubeere holy. Ekkanisa ya leero, abaana ba Katonda, bwe twogera, bwe tweyisa, bwe twambala, bye tuwuliriza, bye tulaba, ddala bya butuukirivu, biraga obutuukirivu bwa Katonda, biraga ekifaananyi kya Katonda. Baweereza bannange, abatume ba Kristo, bannabbi ba Katonda, abasomesa ab'ekigambo, ababuulizi b'enjiri, abeegayirizi, abasumba, tukomyewo ekkanisa ya Kristo ku musingi ogw'obutuukirivu. Ffenna nga twambadde obutuukirivu, nga tukola eby'obutuukirivu mu maaso ga Katonda waffe, mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Wulira Bayibuli etugambye, Peetero ekisooka essuula 1 olw'e15 n'olw'e16. Naye ng'oyo eyabayita, tulina eyakola atya? Tulina eyatuyita. Bwe wamukkiriza mu bulamu bwo Mukama waffe Yesu Kristo, mwanyinaze, yakuyita. Yakuyita oyo omutukuvu Yesu, yakuyita. Naye ng'oyo eyabayita bw'ali omutukuvu, era nammwe mubeerenga obutukuvu mu mpisa zonna. Muki? Mu mpisa zonna. Si za kubuuza zokka, si za kugaba zokka, si za kwambala zokka, si za njogera yokka, si za kusaba zokka. Mu mpisa ki? Zonna. Mu mpisa zonna. Engeri gy'odisipuliningamu abaana bo, beera n'empisa zonna. Mukazi gwe, musajja gwe, gwe taata naawe maama, gwe senga, gwe kojja, gwe guardian. Bwe weeyisa bw'otyo, bw'oyagala abaana bo bayisibwe, bw'oyisa omwana wa mujjawo, bw'oyagala n'owuwo gw'onoozaala ayisibwe bw'atyo. Njogera eri ekkanisa olwaleero, eri abazadde, nammwe abateekateeka okufuuka abazadde, ng'otuntuza abo b'otuntuza. Weeteeke mu ngatto ez'omuzadde oli nti senga babadde babo oyagala bayisibwe bwe batyo, ababo bakwatibwe bwe batyo. Ekyawandiikibwa kitugambye
nti naye nga oyo eyabayita bw'ali omutukuvu, era nammwe mubeerenga batukuvu mu mpisa zonna. Mu neeyisa yaffe, omwami omusajja bwe weeyisa bw'otyo ku mukazi wo, bw'oyagala naawe muwala wo gw'ozadde ayisibwe bw'atyo ng'akuze. Mukazi gwe bw'oyisa omwami wo balo bw'otyo, mutabani wo ng'akuze oyagala ayisibwe bw'atyo. Ku jjoogo lyonna ly'okola bbaawo n'omuyisaamu amaaso, n'omugeyengula, n'omwogerako mu mikwano gyo, be bakusingira, be ba namba 1 mu bulamu bwo, tomuwaamu wadde akatiibwa. Oli wa lugambo, tosirikira ku byama eby'omu nnyumba yo. Feri gye twakulira ewaffe nga bagamba eby'omu nju tebitottolwa. Oteekeddwa okubeera ng'ozibiikiriza, ne Bayibuli bwe tugamba nga tuzibiikiriziganyanga ffekka na ffekka. Zibira ku mwami wo, zibira ku mukazi wo, mukyala wo. Ebyama byammwe mubigambe Mukama. Waakiri owookusatu wakati wammwe abeere Katonda. Nga bw'ali omutukuvu, naffe tubeere obutuukirivu bwa Katonda, mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu.